Eddwaliro ly'enkozi nga liddukanyizibwa ku musingi gw'ekereziya lyesigamye nnyo ku buyambi obuva mu bantu ssekinnoomu n'ebitongole. Oluvannyuma lw'okutandikawo kaweefube w'okulizza obuggya liriko we lituuse era ng'olwaleero abaliddukanya balambuzza abatuuze n'ebitongole eby'enjawulo okulaba omulimu gw'okulizza obuggya we gutuuse. Kubanga ne keya weeri kati w'otuuka ng'omulwadde bolesa omulwadde bakulaga omutima ogw'obusawo gwennyini. Eddwaliro kati okusinza bwe twenyigiddemu ekyuse okusinziira ku mbeera ebaddewo ebiseera biri. Kati tulaba nti services ze bayina zimala okutaasa obulamu bw'abantu. N'omulimu gw'okuzimba ekifo awanajjanjabirwa abantu ababa bagudde ku bubenje ku luguudo lw'e Masaka nagwo gwatandika dda okukwajja era nga gulina we gutuuse. Kye ekizimbe kyonna eri kinene naye twatandikako nga quarter of the entire building. Tusooke tugende na kino sente bwe zineeyongera tweyongereyo mu maaso nga mu pulaani twagala foundation yonna esooke gwe. Yadde nga guli gutyo wakyaliwo obwetaavu naddala obw'ebyuma gamba ng'ekikuba ebifaananyi oba kiyite ekya x-ray. Tekyasobola kukyajinga batteri zaakyo, twalina mobile x-ray machine ne breaking down nebeera nga tekyakyajinga, weba tekyajinga tosobola kufuna muliro. Ekyuma kye kyaliwo kyokka mu disitulikiti yonna ey'MPG ne disitulikiti endala ezitwetoolodde wano. Tusuubira kugula ekyuma ekigula miliyoni 14 naye kati wakawezaako miliyoni 7. Abakulembedde mu kaweefube ono bakyagenda mu maaso n'okutema empenda ez'okusonderako ensimbi ez'okuteekawo ebibanja. Tujja kuba n'emisinde gyaffe egy'okwongerera okunoonya ssente ezo nga 16 omwezi ogw'omukaaga. Lujja kuba lwamukaaga tutandikayo ku wiiki etaamu wenna tubaaniriza mujje twegatteko. Patrick Ssenyondo, NTV Akawungeezi.